Chokano bababu we bwebachu pangabati okutunulira kamusimba wensozi bwebagamba ngo kwepa mpalikako wamagwe emitima tejale manga kubalaga ya Johnny damulira ye ekyokuwaguza bayite mu nsozi yakivugujirira nnyo natuka n'okugamba nti oba banna abalala baali bakyetuddeko bwetuuzi ye yali ajja kusitula bw'omu alamage kyokka oluvannyuma kyasalibwawo okusooka okusindika bannaabwe abatonotono bagezeeko kuwalampa ensozi ziri beekenneenye ebyali bifa ebusukka bwazo ate n'ekirala baagezaako n'okunoonya ekyensuti ky'ennyonyi yaabwe gye kyali kigudde mu kaseera ako mpawe kaaga abavubuka Tomusange Sempanji ne Sekandi abaali bakyali mu kutwanyi beeyungulamu era ne basitukirawo balamage oludda mu nsozi ku ludda olw'ebugwanjuba nga balamazi bamaze okuwulirayo Katumba ne Steven bakakkana ku mulambo gwe baali babaazeeko olwajjo ne bongera kugula n'embula obulere anti obufiifi buli bwe baali basoose okwanika ku kasolya k'ennyonyi bwonna bakawonawo baali bamaze dda okubweyanza abo abaali bakyekenenkula amawulire g'okuba nti yali tekyali ssuubi lyonna lyonna lya buyambi okubatuukako ge gabawaliriza nno okulya baali bamaze okukizuula nti obunyama buli kasita bwabanga nga bukazibwako mu musana bwabanga bwanguko okumiringusa kyokka ye Wile Luchamzi omukyala Liliana munnamateeka Apollo Kitamirike n'omuvubuka James Musisi era basigala bakyagugubye nga bakyokulya